I'm gonna go
I'm sorry.
I'm gonna go to the h o s p i t a
I'm sorry.
abasa ochi waje ekifana nyi chameya sa ekifana kino nachi musikide nganjagala nchimuwe kubanga musajja wakabaka nyo naye bannange kyembadde nsaba badde mbulamu ka kapito nange nyongere mu ka business kange kano wayo namba yesimu bano yababera betanga atu wagafana wabona bana watu sizi weyita pima atsi dima dima atsi 07 0709 872 801 07 musanvu 0 mwenda 8 musanvu 2 munana noti emu abaagadde okuwagira omulenzi ono okolera ludda wa nkolera awo waggula nga climax emakiriye eyo yo ono kumpi nnyo bamwe mujje babasinge yes mujje bamba mujje babasinge ekifaananyi kyange bwoba okimpanetewaeki waki okibuze ogula olukaga ne ssaabasajja etaano ani nalutumanyira bani bodondola mwotu endeetaano gireke nagyongere mu kapita yekyanze agula kifaananyi etaano naye bakiwadde ezi kiraga mukitonde mfunde ekirabo abalegeabayendalakwata kansonga embongereyo muyimba mutonotono ate bakyali abayimbi bangi bakyali ebajje babayingiremu ate ngende nkyuse ate nkomewo era amakube wali awasemayi nolwekyo temufaawo tukyagendera ddala mu maaso nabandinde bakansalaza kyenatomikanso afande onyait listen to me Afan, listen to me. Let us sing the song which brought the people here. Let us sing the last song where they came from. Yeah. Thank you.